Aba akakiiko ak'ebyokulonda banjudde enteekateeka ezigenda okugobererwa mu kusunsula akapalamenti okutandika olunaku lw'enkya nkomekerezebwe ku Lwokutaano. Omuwandiisi w'akakiiko k'ebyokulonda mu Kampala Fredrick Muwaya ng'asinziira akakiiko ak'ebyokulonda nti ategeeza nti batesitese bulungi kubanga buli kigenda okozesebwa kyatuuse dda. Tumaze okufuna tenti zonna ze tugenda okukozesa, tumaze okufuna entebe, emeeza, buli kimu ekyetaagisa weekiri. Obutafaananako n'okusunsula kwa mmeeya ne bakansala okwaggwa okwalimu obuvuyo ku mulundi guno Muwaya agamba nti abantu bana bokka be bagenda okukkirizibwa okuyingira bwe basunsulira. Twagala kandidaeti atuwe proposa ali ku mpapula ze ne sekenda beba basatu. Kakati oyo owookuna twabawadde omwagaanya ayinza okwagala okujja ne mukyala we oba na mwana we. Ategeeza nti bakkiriziganyizza ne poliisi okakasa nti basawo obukuumi obutamenya mateeka agasiddwawo. Era we twogerera tulina aba security balinaffe wano mu kafubo okugezaako okulaba obatya we tunaalaba nti tewaba buzibu bwonna oba muvuyo gwonna. Mu Kampala bano 6 be bakisiddwa nti bawandisibwa enkya era nalabula batannaba kutwala mpapula zaabwe kwekenenya bakikole mu bwangu. Ku nsonga abeesimbyewo abakyusa amannya Muwaya agambye nti abakikoze balina okugoberera amateeka amapya agafulumiziddwa oba si ekyo sibakuwandisibwa. Ng'alina okutuleetera gazette notice yafulumya enkyukakyuka eyo n'atuleetera ne deed poll okuva ewa looya we oba ew'omulamuzi. Yombokezi wa poliisi mu Kampala Indian Patrick Onyango akkaatiriza ensonga y'ebyokwerinda n'alabula abantu obutagoberera besimbye mu bibinja kubanga bajja kukwatibwa. Teekwa kubeera ne motoka bbiri, eyo ne ya sakenda oba ne ya supporters zo, bajja kubeera mu motoka ziki bbiri. Tetujja kukkiriza abantu bajja kujja nti bali mu procession mu lunyiriri. Eyo tetugenda kukola ki? Tetugenda kukkiriza. RCC Winaka wa Anderson Bulola alabudde abagenda okusunsula okuwala omujuzo. N'olw'ensonga eyo ayagala okufuna ekyekwaso lwaki tayagala kuno oba kubeera nga yeewandiisa, osobola okusazaamu bye tukuwabula n'oleeta procession oba abantu abangi, tujja kukuwa ensonga lwaki teweewandiisizza era n'abantu bajja gitegeera. Mulukona muli obadde ku Media Center mu Kampala omwogezi w'ambiga wa poliisi Charles Twini yategeeza nti oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okusunsula abagenda okwesimba bagenda kutandika okukwata abatimbula ebifaananyi byabeesimbyewo. Tubadde tetutera nnyo okuba nga tubakwata naye ate tuzze nga tulaba ebifaananyi by'abantu babiyuza. Naye enjawulo eriwo nti tubadde tudiringa n'abantu nga tebanaba kubeera registered. Tugenda kudiringa n'abantu abadure de registered babawandiise. Yamyoko omwogezi wa poliisi mu Kampala Indian Luke Owesikira ategeeza nti bali bulindala okulaba nti baddamu kubawo nkuŋŋaana ez'ebyobufuzi zimenya amateeka. Ekya procession mukimanyi bulungi kimenya amateeka era tugenda mumekinga sure abo abanaayinyigira mu processions tebakkirizibwa. Era ekinaddirira abanaaba byenyigidde mu jjabba mu kiraba nga mwe mulina okuba tuno tukwata abamu abanaaba benyigidde mu kikolwa ng'ekyo. Jawira Mukera, Nensubuga Isime, bakusakidde guli ino, Rwabukedde TV.